akomawo buli lunaku n'omwami akola safari aliwo asinga okwanguira gwe ng'omukyala aliwa gw'oyinza okulondako nansonga kirwaki yoyo gwobeera gukolaki gweyagala kano kagenda kuba ka part 2 tukekanye tukategeere gye tunaggwera zenaawe kakati mikwano gyange nazinajja mu studio kuba mya betwogeddeko gwaliwo gw'osinga okwagalako kuwa safari sinyumirwa nnyo omuntu gwembeera naye buli lunaku Ategwe. Omwami wa safari ankolera. Ama tunayitanga babiri. Nze lwaki munsoso akale tuwekubagane. Bwanakyo gamba nti n'omwami adda buli lunaku yasinga. Nze omwami adda buli lunaku yanyumira. Olw'ensonga nti ambeerako buli kadde we mwagalira. Sabisa baazituukiriza. Kati ate wateeka ekyo. Nze ngamba omwami wa safari yasinga. Lwansonga omwami wa safari. Buli lw'omuwulizaako owulira ng'omukwano gweyongera okulinnya okitegeera buli lwakomawo olaba ng'omukwano guze bujja ate kitaliko n'omwami akomawo bulijjo nti buli lwadda n'omulaako bw'otyo omukama singa kala agenda nalaba emipiira n'alwayo singa kala agendako mu mikwano gye n'alwayo kugamba ndatakuwa gwe ng'omukyala we okwetaagizaako waka naye ate kisinzira enkwatagana gyemukwataganamu nze nnyinza okuba ng'omwami wange buli we mulaba bwe nti mpulira bulungi sagala agende wewe waba avudde naye ate nze ndaba kyandibadde kirungi omwami ono n'abeeranga takulaba alaba buli budde okimanyi tino buli wajja weekend akomyewo oba omwezi mulira ozze bujja munaakomyewo mulinanga bakeraba ettali ate kuona wabeerawo buli nnaku nti buli lwajjayo oba wamumanyiira tatamaliaki yakomyewo Tata Maria yakomyewo kugamba nnaku naba ng'akomawo ng'omulabako ositegera atuuka ekiseera n'otandika n'okwenda lwansonga omulaba nnyo kati yakola ki naye ate tekimanyi omukwano gwewala wekumenyera yinza okuba mwetaaga taliiwo osikirizibwa n'oyenda n'okwenda olw'ensonga nti tomwetaagiddwa mu budde naye ono owange sobola kwenda olw'ensonga nti buli kyenjagala akimpa kyegambye mukwano gwange nti omwami wo abeera wala otuuka ekiseera n'omuyoya okitegeera nga buli lwomukubira essimu bw'oti bannaye owulira ng'ofa kiyinza n'okuleeta omukwano gwammwe okuwangala lwansonga nti waliwo omwami abeeramu buli lunaku kugamba muli eri n'owulira nga ng'okoye okumulabako okitegeera ekitaliko nno weewala nti wona omumisigo gyamukubira akasimu obugambo obuwandimu bw'omugamba ng'ali wala bubeera bwawukanako n'abeera okumpi kuba olwedde bulunaku obeera obumugamba okitegeera bintu obadde okimanyi nti nno ono munnaffe asula n'omwami we omwami akeera ku makya n'agamba nazze naye lwaki mubuuzaako natakubuuzaako nkubeera mukyala munange omwami ono abeerewako okumpi ajja kudda leero omuyite bebi akomewo leero omuyite siiti okitegeera okole byonna byonna byewandiikoze nebigwayo nebituuka ekiseera nga byagwekuga nebituuka waka nga mulabanga nti musobola okuwangala nnyonyonyo okusinga nze kyeŋŋamba nti omukwano gwewala kisinzira muntu nti oyinza okufuna omukwano gwewala neera siri ne mwawukana ngaomusajja alina omumwayombayomba
C'est un peu comme ça. Basagala gende just genda ku mulimu nakomawo nze mba manyi nokola buli kimwe soka kibera naye nzo mukwano ku kumpi gukolera nzato mukwano go wala munaye gukhatira nyo rase ngo mami wagenda ku dawa naye ngo mwesa kido ko yo kupya naye ngo ngo mwesa ngo munyo mende ku baba abasa java fera kubera nawo agenda nakola nakomawo nange nokwero ngosa ko wamba mwabanda beyo sacha mukwano rose ngaba mbale na bada budu na kutomanya sawa za dilamu aja kuda kusama musambo gwe misa na kusange ngo bune akafu akusange kwa ade musawa na kuzungwa cho kwacho ngo kweyonja ngo mulembe gwali gwedda aja kwa aja kwagala kweka surprise twagenda okudango kubanga omanyi ntino za chimani amanyi tyo okimanyi ntino omwami wo omwetaga buli budde ugambe mwami wange agenze kola ajja kudeka ongeze agandiwa bla hanideke waka madamu wange mukoleka surprise agenda okudda kwengo okudde bwokubira mwe merebo yagali kwano abawala benna kuzina bakazi benna twaigo obuyonjo tuino kole mirimu jaffe ne tunaba ne twerongosa twafanga nakome wakanga adaba mumazo kwumba olaba abami abami abadde banene obunene nako kugamba abera kuteka ku pressure ostegera tofuna budde kukolako chintu kisinzira nawe embera zoba otagataga mutoteredde tofuna no sikamba kuchakwenda ngambo kulire chintu ku pesiyo noga matika chino kanji kola budde unacho na chikola budde uno obere okola bugu bugu mami wanga atera denga koze chi ngamalize chitali kuwe wala nchewe walo tuka tisa novena ngo mmisinga buli chimungo chikola lwa kuba bebe yakoma wakola chi alabe mpio guliwo ostegera naye atenze chemani mwami wanga omukwano ko kumpiwe ngamide chi gwego gusanira kunyoma ne waba abudde uko natambula ku mikwano gye nakumaomba mu misi era mba nno mwetaaga kakase ngomulaa buli lunaku nzasigala ngo mu misinga nede kibera ngono mana nze machi ngaka nze njagala nkubulire olw'ensonga nti obuntu bonna obukola ne bukuba ne kakati nkugambye obutali bwatendeka obusinga obuwola mube nane n'okusimu n'omugamba biikiri we sina we sumunaye okubusiga okugamba n'abeera eyo naye mamwatulabiyiza okitegeera ne katolaba ow'okumpi owewala otwala n'obudde obugaati nkumisinga nakutekedde kano n'okategeka ow'okumpi ntyamu okubira omugamba bebi nakutegekedde kano bebi nkumisinga okitegeera akomewaka aleme kusangawo kyakabi kiri awo gye kitamusatakiraba nakiraba nti no kya kabi kuba owokumpi aba ayagala bintu byamaanyi ate owewala ne bwomutikira akantu kati njukira rudde ekiseera nga takulaba bwadde alabanga gwamukoledde nze kyemmanyi omwami wange buli wafuluma aba alina okunkumisinga nanina omugambe omwami wange owewaka kimanyi ti talina kundeka bigena kutuuka bimutema mukazi munnange ebbanga lye tumaze naye tewali muntu yali yeetamiddwako munne kisinzira omusajja agenda okukwetamwa kisinzira mbeera gye weeyisaamu kisinzira emisajja weeyisaamu ewaka deni nakuwa sipesi naga akambira abasajja abamu anti olaba wabeera nawe ekiseera kiwamba tuketera nokwetamwa oluusi nawe omukazi n'otuketera n'omwetamwa mukyusa abakyale omanyi lwaki ekireese ennaku zino nti abaami bawolusi batudduka nga we mugambye nti omuzimbirire waka oli mukyafu ennyumba ewunya leero olina obwana bwonoonye wonna wonna si bonna ate omwami waba nga avuddewo nga taliwo waka si lwa bubi avuddewo akola olwonyo nokula nti mukazi wange mukyafu lwensonga waka ddawo nnaku bbiri sa manjagala wange abeerewo amanyi nti omukazi wange muyonjo mama baby nkufumbire ku mmere olabe okay tuchale kumulamwa kwaffe ogwa omwami omwami abeera obulina ku n'omwami wa safari aliwo asinga nange bentibenti ne bannange mu studio tinatina ombwasi bannaye temwerabira neyongera obajjukiza okusubscribinga okufollowinga okusharinga bannaye n'okukommentinga wona wonaye tubeera tukyamizaamuko temwerabira kutujjukiza kuba twagala obbaweereza mutwaga bannaye tinomunyonyola mulikinge Nile Vibes bannaye mugifollowinga musubscribinga abo ku YouTube
bana yamugenda ngamutu samu kona fe kumani tu manyo maje tu kola jeshiri omo tu wele mko to ya tu wagea katunda bana tu wele daily day ya wada chaga mamucha mkuano kwake anze chimani nti abami bano nti zema njaga la video kwa manja kala abelewa, ane tegezo mchala guwe ya wasa. Mfumba antia, ntege kantia. Abana bange mba tege senti waka. Ndi muyonjo. Sisu mila ntigo mba nkula kulichimunga ndi muyonjo. Nyirida. Mwai wanga mikasa abluwa abela. Abana kala kude wakala vichu baby show ifana na. Mbikolua. Ochimanyi ntino kakati. Omlenye kwa .com. Yela bina wabaya gala ukubida haba kulachi abidaba. Na gamba baby ulagawa. Mwurunu na wada na ula gante wa udebo bida watabu hina. Na manyo wogenda kuchacho. Yaba inebibali. Uyamba dote ya mami so kwa mkubile kwa selfie. So mkubile video.